Kuyiye. Omar, I am a spiritual scar. It is me who sleeps with him in bed. Love, ajirina, akola vyaino kula ngomu, tajja, everything. Na yaba avaluano umano yobanji. Otitegea. Tosa kungamba. Umanyicha iti mkari yao. Tosa kungamba uweva seno umuntu. Otitegea. Na ukira kuma, ila ikine mtu uke Ekiro, ngewaliwe vintu Bimusala ni ingatu vilaba. Ngavi Bimusala, imbali. Ngavi Bimusala, imbali, uomu kinujilo mvirigo. No yomana gula vaine nako, kaji, ya opening up to me. Ngamba, umani, bali msamili yao vana diope. He is a prince. Otitegea. Ate omu kubano sima wani sumewe bako langa balu wana ni baita mugundi molio vichu webicho webicho so kakitila kovei wawe wawa mkulachi kubanga ye kwa sama maweni teatawe obusungu waina zawa nalimo rinya kagerenga mga oma tonde tila vizivo mzi nina vinji nyobye mani iwawe here we have wawe ntuka onengamba na ye olusi nafetwe pampari kava kazi otitegeera waliwo family jyotasobola kutomera nga bo balina ebintu byabwe kati Ekiro mataata we bintu byabwe mwana ajagala ngaki gwe Omar yakugamba kiki ekiri ewaka waabwe Omar n'obusungu ku family yegulabaawo kati kyova olabagamba olunaku lyakeera ku mata omanyi ne statement yakola mawulire bamugamba bw'otajogera teri kuddamu kuteekamu yadde kikumi mu ndongo mwana akuze ngaali pampered haina chamanyi nebuno bulambo chamiso kuhiriwa simani tukwira kumacha ni umuga mabebe umanyi kutupate tuina sendi kankuwe umara kereke nchevi tuye mbele otitegele alihize uiza vila babula vivyo na vila babili vya gete otitegele nenga na mugambi tulikweza kwa alari reality okay nangyo na mugamba antino you know temu stress at least wama chevi li because grace wabulamu tupate tubumanyidi Oyo King yanonya na nkubire sima Grace mfuka midde gulwachito ina mtima muzadde omana nanga nemeri batetu kukuta babiri bahaji wana ya bali mali madda bamvudde mwa bazadde uli omu akwesa drugs nga akuba ice chao oyo mulaba alabika kubanga nkira ne mfumbira akameri musekera ice na mumalawo nga agenda kufa get nenga bakukuta tebagala mauli gamanye otitegeera kozi agenda ako ne rehab eyo bambi namala nadda nenga ekimuluma kimu mwana we omutima gw'omwana atoka bamumugaana bamugaana kana tebagala kumanya Omar njagala pesa ze akenge ne muga ataata kakati kawala jikana kota gena kaddeko obwengo obwo obukuba ennyo obumensa omutwe kubanga yinza okuba baby nga illusion days baziyita batya zino omuntu zaafuna ebyoto byentiisa bino bikabijja lwakutamiira netwe wankugambye ennaku ssatu namala kale baby era olunaku lwejo nemuga baby yesi ate ogenda kuddamu kunywa njaga alaga yamanyo ali weird waliwo omuntu ekintu ekimuliko then waliwo tunuulideko omuntu nze abeera yeebasi bambi tafuna tulo teyeeraka kati ne nteekako ettaala ne mutunuulira otitegeera like ngaabaagala ne bonna you can have sex what you know and when you're a young couple you can have sex anywhere in mudiro kusinki everywhere and then later someone gets tired nolanga yeebasi kati nze seebaka mbeera mutunuulidde otitegeera mu kumutunuulira kije mba njagala olulala njagala nkakasize eddala omanyi ekyo nkyali kikusazeeko wekimusala weyeetakula waaki wekimusale walala kati omwana baagala I don't know kati bwekibakimusala olaba omusayi gujja yes gujja mambiraba bulungi kati kye sitegeera walo drama ali mabigawo naye nga sigambye nti tis parents but there is something that is wrong with Omar naye opening up nagamba ne wentu wembadde nga mbulamu wange tobala nadda kubiragalalagala kali nendowooza oba gwabimpeereza kubanga siri naawe nedda nti nga omanyi omuntu abagala naboogeramu sinatuuka nendowooza yeetagezanga koko kwetambulirako amanyi nti no what is ayagala tutambule akyagala nnyo ayagala nnyo tutambule nite tetumanyi we don't know because ne gye yali agenzeeko yonna
His mama went to tell you, Omanya was at the Vatuvi Rambo. Gamba Uma. Okubwogerako. Okubaliza zadde. Naye yavogeredde kwa uchako.